Oluusi enkyukakyuka ejja togyetegekedde naddala mu biseera bino bye tulimu ebya ssennyiga omukambwe. Naye amawulire amalungi gali nti bw'olemerako ddala mu kaseera kano akazibu bwe kati, ku nkomerero omaliriza olabye omusana. Ani yali amanyi nti mu nsi waliyo ne scientific weddings era omuntu asobola okukola obulungi omukolo gwe n'anyumirwa? Waliwo ngombe egamba nti omuntu waba tamanyi gy'ava tasobola kulaba ate gy'agenda. N'olw'ensonga eyo, katusooke twejjukanyeemu engeri gye twanyumirwangamu emikolo gyaffe ng'enkyukakyuka eno tennajja. Ekyamazima emikolo egyakolebwanga gyali mirungi era ng'ennamba y'abantu teyalingako kkomo, era nga gw'oyise ne gw'otayise bajjanga ku mukolo ne banyumirwa wamu ne bannannyini mukolo. Obunkenke bw'okwesanitayizinga oba okunaaba engalo wamu n'okwambala masiki tetwabirowoozangako, era omuntu yanyumirwanga omukolo gwe mu ekyo ekiseera. Essaawa zino w'onyumunyumiza emikolo engeri gye gitambulamu azirabanga ngero, kubanga ebiseera ebyo ne kafiyu twali tetumumanyi. Emikolo gino gyatambuliranga ddala mpaka kejenge oba essaawa tezaagerwanga. Buli omu yakola omukolo gwe mu budde bwe era abantu basanyukiranga wamu. Sooka olaba omukolo gwa Rema ne Dr. Hamza ogwakunganya enkuyanja y'abantu. Emikolo gikolebwa abantu
kuba kulya na kusanyuka. Era kinyiiza nnyo singa omuntu akuyita n'otalabika. Kale njagadde nsooke mbalageko ku mukolo gwa mwana mwana da Beautiful Rema wamu n'omulungi we Dr. Hamza. Munjogere nyangu guno gwe gumu ku mikolo ejaliwo nga tetunnagenda mu muggalo. Wabula sisobola kuvaawo ate nga bano ababiri sibakulisizza ku zadde lye baakafuna. Raymond Hamza Kongs, elanga we expect more and more. Oba mutu wa balongo, it is very okay. Sara Chigundu gemba nyanga bulijjo, elanga pande ya leero mbaletedde ekintu ekiri unique. Elanga tuchiyise Love and Beyond COVID exclusive. Gwe nali ewandisuubidde kimu kino. Fenno tutunulidde emikolo egibaddewo mu muggalo. Mpozi Love and Beyond ekutuusibwako aba Brave Concepts. Eranga bano bakafulo nnyo mu video production. Gwe wenna wenna alina omukolo. Brave Concepts bwe bwokka bw'olina okutuukirira okulaba ng'omukolo gwo guvaayo bulungi. Bano oba obeetaaze, genda wali Mengo, Sentema Road. Oba genda ku mukutu gwabwe ogwa www.braveconcepts.net. Oba osogenda ku mikutu gyaffe gyonna gyonna egya social media, Brave Concepts osobola okubeera nga obasangayo bulambalamba. Wabula anyambaza olunaku olwaliro Bride World, era nga bano be bakyasinze mu kwambaza abagole wano. Balina buli kimu, buli kalonda w'abagole omusanga ku Bride World. Mu materials zonna zonna zonna, mu types zonna zonna, gowns ozisangayo, gomesis, mishanana, ne accessories zonna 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 ezigenderako. Ate nga n'ekya customer care bano basufu. Bano oba obeetaaze basange wali ku Lumu Street, Universal House, Shop G15, ojja kubanga obatuukako bulambalamba. Wabula we tutuuka ku bya makeup ne hair styling, oyo omukugu nakugamba ali omu Jeb Brides. Ono nga yakwatidde ku mugole, akola ku mugole wo n'abeera ng'alabika bulungi. Era gwe wenna wenna ali eyo, Jeb Brides yeka gw'olina otuukira okusobola okubeera nga olabika bulungi nnyo. Ono oba omwetaaze, genda wali Mengo, Sentema Road. Oba osobola okuba ku numbers eziri awo ku screen yo wansi, ojja kuba ng'omutuukako bulambalamba. Mbadde mbasaba tutambulire wamu mu ngeri eri scientific, mbatuuseeko ate eby'olunaku olwaleero. Tovaawo. Weevu wano nga tennatuuka, abantu bangi bali bategeka emikolo gyabwe era nga ne ba service providers abasinga babukingibwa. Nonti until eggwanga we lyaggalwa olw'ekyeya ekyali kituguddemu, ng'era wano emikolo egimu gyasazibwamu. Ate abalala basalawo okulemerako okutuukiriza ebirooto byabwe, ne bamaliriza nga bakoze scientific weddings olw'ensonga zaabwe, ng'omwami Isaac n'omukyala Gloria we batunnyonnyola. Organizing our wedding was so easy because she was this person who was so cooperative and she went out to look for the best things that I couldn't expect that she could even look out for. We had set our date as 11th July at first, but when time kept on going and we saw maybe somehow things that we were working out and the way things were going, he decided to change the date a little bit nearer. So he came and we agreed that let's change it to May, and it had to be 2nd May. Inside my heart, I also had chosen Namugongo Mother's Shrine to be our wedding venue. Yeah, by the time we got to 2020, when it was going to be our best year, we were preparing for a function as best as you know as we could, as a big party. And yeah, COVID comes in, and at first, of course, it had to pose questions for us. How are we going to do it? How is it going to be without other friends on the party? If it is to happen, it's going to be scientific. We had so many questions at hand, some with answers, some without obvious answers, some with just rhetorical questions just there. I couldn't break the promise, and I came slowly, humbly, and I told her, you know what, with whatever is going on, I think we shouldn't push this wedding ahead. And indeed, I was very surprised when she said, I was waiting for you to say that. We'd like to welcome and in a special way congratulate Gloria and Isaac. You decided to go ahead with your wedding in spite of the lockdown.
flipping in the air. I never land just right there. In the beginning, God made them male and female, as the scriptures say. And for this reason, a man will leave his father and mother. I didn't want to leave my parents' home when I'm not official, when they have not seen that person move me down, like walk me down the aisle and take me to church. No human being then must separate what God has joined together. With all those reasons around, having her around me, and you know, we had taken some time minus having our Holy Communion in church, and that was pushing us so much to go on and you know, have this wedding so that we can be holy again and go back to the altar of the Lord. We are so happy that our friends understood us, our parents understood us, and here we are. Isaac ne Gloria, enteekateeka y'omukolo gwabwe yali ewedde, newankubadde ekyeya kya COVID kyali kizze, ekigendererwa kyabwe tekyayimirira, kubanga okusinziira ku babiri bano, ekyali kisinga obukulu kubeera bombi mu bufumbo obutukuvu, era nga bano tebaatunuulira loose ezaali zikoleddwa before. This ring as a sign of my love and fidelity, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. And my love, I promise, everything I have is yours. You're everything I prayed and waited for. And my take this ring as a sign of my love and fidelity, in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. We begin our life today, and though we've only just begun,
Basalawo bagate okuhinjirwa kwabwe n'embaga wamu, omugamba gwaleetebwa mu mbaga wakati. Bino byonna byakolebwa mu mukwano omungi, kubanga awali omukwano tewali kigaana. Newankubadde omukolo gwabwe gwaggwa bulungi, naye ebisoomooza tebyabulamu. Abantu be baayagala okubeerawo ku mukolo gwabwe baatemerwako, kyokka n'abatono be bakkiriza entambula yaabwe yali nzibuzibu. Naye ebyo byonna baabiyitamu ne bakola omukolo ogw'ekitiibwa. Isaac, you're going to grow fat. I can see daddy doesn't want to look this way. Okay? No? Just hand over the glass to Gloria. You passed the test. Yeah, that is right. Isaac, you're going to grow fat because you want to eat food with a lot of salt. Gloria passed the test. Wow. Gloria, well done. Okay. Let us ask you to take that glass. Gloria, can you just get up? I know Isaac. He's going to take care of the baby. Doesn't he call you baby? Let him prove to us. How is the biggest? Wow. 1, 2, 3, go. Yes. Wow. Thank you very much. I've had Noah telling the mentor here that you see, I also want that. Hey, thank you very much, Isaac. Well done. Mu ngeri y'emu, tuyozaayoza abantu abalala bonna abasazeewo okutuukiriza ebirooto byabwe mu mbeera eno eya ssennyiga omukambwe gye tubaddemu.